Mu bantu 10 ababeereddewo Nambooze mu biseera ebibadde byakazigizigi ennyo nga Mpuuga taliimu, sijja kuteekako mulala. Enkya nja kuwerekerako Nambooze tugende tukube Empuuga. Okuyamba si kibi, era abantu mwenna nsaba mukuume ensa y'okuyamba temugitta. Nsabira buli muntu eyali ayambye ku muntu oba akyamuyamba nti Omukama Katonda akuddizeewo era akutuweeremu ekisinga. Naye okuyamba kusigale nga kuyamba. Ekikufuula okuyamba temubeeramu magoba kubanga si kya busuubuzi. Ensonga lwaki oluusi n'ebintu ebiyingirira ku charity mu mawanga agamu agategeera tebabiggyaako musolo kubanga bibeera bya kuyamba bantu. Na bwe kityo omuntu yenna alina gwe yayamba n'otandika okuzunga TV ku TV, gundi twakuyamba, gundi twakuyamba, manya nti gundi oyo temwayamba muyambe, wabula mwali mu creatinga gye ery'okubayamba wakati nga musobezza in form of obuyambi. Nabagamba nti omuyala tatunula mu maaso ga muwa mmere. Mu budde obwo ky'aba asinga okwetaaga kwe kulya naddala ng'ali ku mikolo. Katugambe nti kituufu mwayamba Nambooze, kale tukkirizza mwamuyamba mu budde obwo yali yeetaaga obuyambi, naye mwamuyamba bakolera ki? Mpuuga n'amajeego Nambooze mwamuyamba bakolera ki? Wakati mu kumuyamba mwali mumutumye ki? Basajja mmwe mbakuutira era nga mbasaba nti muggyemu empale muzitwalire Nambooze, ye abawe sikaati ye gye muba mutandika okwambala lwa nsonga. Abasajja nga bameka muli ku mukyala ate nga mwewaana bwe muli abakulembeze? Abasajja nga bameka muli ku mukyala ate nga mwewaana bwe muli abakulembeze? Ebimu ku bifuula omukulembeze omukulembeze butalwana na bakazi. Waliwo enjawulo wakati w'okwemulugunya ku bakazi ne wabaawo enjawulo wakati w'okulwana n'abakazi. Bano abakulu mu kiseera kino tebakyayogera ku Nambooze, bali mu kulwana na Nambooze, naye bakulaga nti basobola okufuga eggwanga ng'omukazi abalemeddewo. Bakulaga nti bakulembeze abateeketeeke, mmwe abagenda mu ringi oba mu fight n'abakazi nga muli bakulembeze abateeketeeke, mwateekebwateekebwa kulwanagana naki? Bwe muba mwateekebwateekebwa kulwanagana basajja babbingwa, ng'essaawa eno mwenna mwenna musimbye lwakasota obwanga mubwolekezza omukazi, meaning mmwe muba mwambala sikaati, Nambooze bamuwe empale zammwe zijja mmunyumira nnyo, kubanga kirabika ye musajja mmwe nga muli bakazi. Nambooze oyo muzze ebbanga nga mumulinnyirira kuviira ddala ku w'ekitiibwa Katikkiro n'abantu abalala ab'enjawulo. Nambooze kino, Nambooze kino, Nambooze kino, Nambooze kino, meaning mukkiriza nti olutalo lubasusseeko, taata temukyasomosobola, kamukube baana, kubanga at least luli temwajjanga mulengo, mwajjiranga mu mpalo. Kati Kasibante bw'aba ku BBS wabaayo ali ku Sanyuka TV, bw'wabaawo ali ku CBS wabeerawo ali ku radio Akaboozi, naye nga mwenna omulamwa Nambooze, Nambooze, Mpuuga n'amuyamba biki. Ate ekisinga okunnuma ne Mpuuga akazindaalo akalina era tewali kyaswala kwogera, naye ye ekyo takyeyogerera. Mpuuga naye akazindaalo akalina era nga ke kazindaalo ke kamu mwe yagamba mwe yaggyirayo Ssegirinya mu mbeera y'ebyobufuzi ey'okuteesa. Kazindaalo ke kamu kwe yatuvumira enjaga, kazindaalo ke kamu kwe batuvumira obusiyazi, kazindaalo ke kamu kwe batuvumira obubuyabuya. Abaaye Mpuuga ekigambo nayamba Nambooze ye lwaki kimukaluubiridde? Lwaki mukimwogerera mwogerere? Singa gwali gutyo nga buli gw'oyamba alina okukusasula, Kyagulanyi ye yalibadde asinga okukolima mu nsi muno. Singa gwali gutyo nti buli gw'oyamba omulinako obwannannyini, osobola omutwalira ne mu nkwawa zo, singa Kyagulanyi Uganda yonna agirinako obwannannyini, kubanga n'amuvuma obuvumi aba amuyamba. Kyagulanyi tayamba bamwagala n'okusinga, actually ffe tumufunamu kitono, naye abatamwagala basinze okuyamba, kubanga n'okumuvuma obuvumi abeera akuyamba ggwe n'oba ofuna. Abamwekutuddeko nga ye yabalaga ensi ne bagenda bonna yabayamba, naye simuwulirangako ng'ajja gundi nenkuyamba, gundi nenkuyamba, gundi nenkuyamba. Singa ekitabo kya Kyagulanyi buli gwe yali ayamba yali amuwandiika, okukisoma okukimalako kutta lunaku lulamba, naye tomuwulirangako nenyamba gundi, nenyamba gundi, bannange nenyamba gundi, kubanga teyamuyamba abeere muddu we. Naye mwe mulinga enkoko ebiika ejjirimu eritakkusana muwere, negenda ng'ekekema emanyisa ekyalo kyonna bwe yabiise kekekekekeke, kyokka ng'enteekamiddwamu amata aganywereddwa awaka ne ku muliraano. Yeesirise eri wali yecce. Senga mwali mu pozisoni ya Kyagulanyi kabinja mmwe, senga omuntu takyayina wanywera tuzzi, kubanga senga buli lunaku mukolima be mwayamba. Naye mu kaseera kano buli Nambooze, Nambooze mmwe mutubuulire. Wakati mu kulimba ensi nti mwayamba Nambooze, tukkiriza mwamuyamba era mwebale nnyo Mukama abaddize, mwamuyamba abakolere ki? Era bwe muba mwamuyamba nga mulina kye musuubira ye okubakolera, ekibuuzo kiri kimu, obwo busigala bwali buyambi? Omusajja omubuyabuya oba omuntu omubuyabuya y'oyo ajja olutalo ku muntu omukulu n'aluteeka ku baana oba ku mwana, so nga baagamba nti abaana tetubayingiza mu ntalo z'abakulu. Sigambye nti obaagale olw'okuba owalana kitaabwe nti bo olina okubaagala, naye kye baali bategeeza nti omuntu omukulu alwanagana n'omwana abeera mu buyabuya, era abakkiriza defeat nti olutalo lumulemeredde kyava alutadde ku mwana. Mmwe ng'abateeketeeke obwanga mubujje ku Kyagulanyi, kitegeeza abalemi mutandise kukuba balwanyi be. Mu kiseera kino Kyagulanyi temumuyinaako busungu, kubanga musobola okugenda ku TV ne muvaako nga temuyina kye mumukonjedde, naye ng'ebikonjero byonna mubikonjedde mwana we Nambooze, meaning nti omukulu abalemye obusungu bwammwe musazeewo kububalira kwani? Ku mwana. Akabonero akalaga nti simuli bakulembeze, simuli bakulembeze, y'ensonga lwaki n'ekizibu kye mwaliise ekinene kibalemye fokasingako. Mugenze ku mwana gwakyo. Yenna ayagala okuggyawo Nambooze, jjawo Kyagulanyi. Nambooze yeekutte mu Kyagulanyi. Kati yenna ayagala okuggyawo Nambooze, jjawo Kyagulanyi akulemye. Nko ggwe k'osalewo mulumbe mwana we Kakota, taata nakuyamba nakuyamba. Kati ne weebuuza ani gwe wayamba, ani gw'otaayamba? Kirabika eggwanga lyonna waliyamba, kubanga buli atakkiriziganya naawe obeera wamuyamba. Mathias Mpuuga Nsamba, buli atakkiriziganya naawe obeera wamuyamba. Kiryokke ne wamuyamba akukolere ki? Wamuwola, wamuyamba. Abayambi bonna bakolera ku lilla, tewaliyo muyambi ng'anoonya magoba. Nabagamba gye buvuddeko, ebiseera ebisinga temubuzanga omuntu ewaka ne mu kibira. Nambooze oyo mumulaba mulo alina akaseera k'ayitamu, kuba waliwo ekifaananyi ekyagala omusiigibwa. Kankuwa ekyokulabirako ky'oyo Kasuku. Kasuku olina ekintu ky'otalaba oba ky'otataddeeko birowoozo. Naye mpulidde bakwano ba abasoba mu bana nga bakuvuma enkwe. Waliwo system ekkuba. Omanyi ggwe okirabanga ekitono, bwe boogera n'ojja n'okolamu akantu, naye Kasuku mu myaka 5 oyinza okubula ojja ekyokulya. Kubanga buli atunudde mu kamera okukulangira enkwe yaliko mukwano gwo. Waliwo omuntu ayagala okukukuba naye ng'akutta kifaananyi gwe ky'otalaba. Waliwo omuntu ali mu kukuba naye ng'akutta kifaananyi nga impact eyo oyinza ogiwulira mu myaka egijja emeka? 5. Weewale nnyo amawulire agalimu Kasuku muli wankwe oba agakufuula omuli w'enkwe. Si mutima mubi. Waliwo system eyagala okukukuba. Teyaliko mukwano gwo wajja naye nti oli muli wankwe oyo n'agenda, n'omulala n'ajja oyo n'agenda. Kasuku otandika okufa ekifaananyi, otandika okufaanana olukwe, otandika okutunula ng'olukwe. Kye kimu kye bali mu kukola Nambooze leero. Bali mu mutta kifaananyi, omuntu amutunuulira amulengeze amulabe ng'ataliimu nsa. Naye at least Nambooze yasalawo aswale ku lwa Uganda, kubanga n'oyo agamba nti yamuyamba, yamuyambira mu ddiba lye bayita Uganda, kubanga n'ekyali kyabagatta ekyabagatta bakiyita Uganda. Naye baagala kumutta mpola mpola ekifaananyi. Kyenva ŋŋamba ffe abamulina, mwe mwagala abeere munne waani? Nga banne be yawangaala nabo bamufuukidde ekizibu. Yakyuzinga Uganda si bo. Ne bwe mwetunuzaamu kamera bwe mumuvuma yasigale naani? Oba mmwe ogwammwe gwakulinnyisanga bantu ku bbomu ne muzibalekako ne zibatulisa. Nsaba nno bannange bwe tuli mu kibiina kye kimu, muyige okwagala ababaagalira ddala. Muyige okwagalira ababaagalira ddala. Otherwise bangi bajja kutya okwogera ekituufu naddala ku bannaabwe, wadde nga kye kinaayamba, kuba bakimanyi tayimu egenda kutuuka nga bali bavuma ate nga nammwe mukola ki? Nga nammwe muvuma. Waliwo abamu abagga nti oyo weeri, oyo si wa Nuupu, ffe aba Nuupu tubamanyi, Nuupu terina baayo, kubanga tewali original Nuupu. Ffenna Nuupu yatusanga mu lugendo lwaffe, kitegeeza ffenna tulinako gye twava okujja okwegattira wamu mu kirowoozo. Naye waliwo akulaga nti bano si ba Nuupu, bo be ba Nuupu, era n'ensonga n'azikuwa nti ekibafuula abatali ba Nuupu balina obufumbo gye bwasooka oba balina gye baava okujja okwegatta ku Nuupu. Senga Nuupu yalina okubeera n'abaayo, kyali kigyetaagisa emyaka 18 okuva lwe bagiregisita nga 2020 okujja okuvuganya, kubanga olwo bakandidenti baayo baali badde bakuze, oba abalonzi baayo oba abawagizi baayo baali badde bakuze. Naye essaawa eno eringa ddiini ya bulokole, enywa mu ddiini endala, ejja mu ddiini endala okuggumiza obulokole. Singa otunuulira abalokole abaliwo nga baweza emyaka 40, balina amadiini mwe baava, naye tebabeemulugunyangako. Lwaki muzze ng'ate muva eri? Era lwaki muluddeyo? Bulijjo muli luddawa? Ki kye ntegeeza? Omuntu ayimiridde naawe mu kaseera nga ne banne bamutuga, abawuwo, abawuwo. Bakozesa bukozesa, balina bye bazannya. Of course ekyo kyazannya kye njagala ensi ewulire. Ate era nkiddamu, gwe gwe bakozesa nga tosobola kukozesa oba disqualified. Kubanga nze abaana be nnina, abakyala abaabampa bonna bajja kunkuula. Empunzika nga nze mbakoze eki? Nga nze mbakudde, meaning nti ne wakati ng'olowooza nti bagenda kukukozesa, naawe osobola okukola ki? Okukozesa. Temubuzaako bannammwe waka ne mu kibira. Kutuuka nge eno bavuma ne gy'alowooza ewaabwe bavuma, eno bavuma ne gy'alowooza ewaabwe bavuma. Mujja kuggalirayo abantu bangi nnyo, era mujja kutta mulaalo y'abantu bangi nnyo. Ate olaba Nambooze avumwa, ani atalivumwa? Ng'abantu ng'akoze n'atuuka n'okunyiiza banne, ng'akoze ng'akoze. Kati ebiseera ebisinga empisa gy'oyisa Ronaldo eremesa omuzannyo omutono okwegattako oba okukola ebingi ku lulwo, kuba aba akimanyi okusiimako kutono. Nabwekityo balwanyi bannange ne bannanupu mwenna, aliwo akaseera nga munno yeetaaga kifuba kyo kugwamu kukakkana. Nabagamba luli temumanyi kye kitegeeza kukyusa mikwano ku myaka 50 ku lw'ensi yo. Omuntu omulekeramu alwako. Aliwo be nagamba ku Fred Lumbuye. Lumbuye eky'obutaziika taata we na mwana we, ne bw'aba alina ky'asobezza omulekeramu ako n'omunenyanga munno, so si kugabulanga bugabuzi. Oyo wa Museveni, oyo wa Museveni, oyo wa Museveni. Mulifa mulaba kaki? Mulifa mulaba kaki?